tuvumirira nnyo bannaffaabo abateekawo embeera mu bugenderevu okutujja ku mulamwa ogw'okujjukiza abakulembeze b'eggwanga ku nsonga y'ebyaffe. Buganda teyagalangako kwekutula ku bitundu birala. Buganda teyagalangako kwekutula ku bitundu birala ebya Uganda wadde okugoba bannayuganda abalala. Tuwulidde nnyo ensonga y'ettaka lya Buganda eyogerwako abantu ab'enjawulo. Era bangi nga bagamba nti yeevaako okukonzibya enkulaakulana ya Uganda. Kino si kituufu. Abakola kino bagenderera kunafuya Bwakabaka. Ebintu nga bino bituleetera okunakuwala n'okwebuuza ebibuuzo nga bino. Lwaki ettaka ly'ebitundu ebirala lyo teryogerwako? It is the final channel being the Nongo Nako Radio Nagambia nti Kabaka yayugumiza Masaka ororo n'olugendo. Yabayugumiza Kabaka olwalira ayogedde ensonga. Waliwo ensonga ewadde erumya Abannayuganda oba Abaganda emitwe, ly'ettaka lya mayiro alyogeddeko. Era Kabaka waayogera, ffe tetwogera. Kabaka abakimazi nabagambye jjo tetulina buzibu bwonna kweyita Baganda era tetukyekwekeramu. Tuli Baganda ate nga tukulemberwa Kabaka. Kati awo ze Kabaka kyayogera kinteekayo. Kabaka kyayogera ng'obubaka nange mbusaasaanya. Kankuwe Kabaka ng'ayogera ku matikira ge ag'emyaka 28. Lwaki omwoyo gwa Buganda ogutafa ogusembeza abalala gutwalibwa ng'obunafu? Kankiddemu olwaleero nti tetujja kukoowa n'omulundi n'ogumu okujjukiza gavumenti yaffe nti okufaanana nako n'ebitundu ebirala bya Uganda, Obwakabaka bwa Buganda bulina ebintu byabyo ebitasaana kuteekebwako bukwakkulizo. Fenna tujjukira nti okusalawo okuzzaawo Obwakabaka mu 1993 twayita mu mitendera egiwerako, omwali okwenyigira obutereevu mu kuggyawo obwannakyemalira n'okukkaanya ku bukulu bw'obukulembeze obw'ennono mu nkulaakulana. Ebintu Buganda ebyagiggibwako omuli enfuga eya federo, ettaka, ebizimbe omuli Bulange n'embiri z'abassekabaka baffe abaagenda. Bino n'ebirala bye tuyita ebyaffe ate nga kituufu ddala bye byaffe.
tewali kubo dalalyo nali ditukute okujja ko kutesa no kujukiza abakulembeze baffe kunsonga zetwakanyako nendala ezikwata kudembe lyobuntu obukulembeze obwamazima n'enkulaakulana ya Buganda ne Uganda kutwalira awamu. Kati emyaka giweza 28 nga tuli ku nsonga zino era nga tumanyi nti zijja kugwa mu bukakkamu n'omukwano, twebaza abantu bonna abatukwatiddeko nga tunoonya amazima mu nsonga zino. Era tubakubiriza obutakoowa okutuusa nga tutuusa ku mazima n'obwenkanya mu Uganda eyawa. Tuvumirira nnyo bannaffe abo abateekawo embeera mu bugenderevu okutujja ku mulamwa ogw'okujjukiza abakulembeze b'eggwanga ku nsonga y'ebyaffe. Buganda teyagalangako kwekutula ku bitundu birala. Buganda teyagalangako kwekutula ku bitundu birala ebya Uganda wadde okugoba bannayuganda abalala. Tuwulidde nnyo ensonga y'ettaka lya Buganda eyogerwako abantu ab'enjawulo era bangi nga bagamba nti yeevaako okukonzibya enkulaakulana ya Uganda. Kino si kituufu. Abakola kino bagenderera kunafuya Bwakabaka. Ebintu nga bino bituleetera okunakuwala n'okwebuuza ebibuuzo nga bino. Lwaki ettaka ly'ebitundu ebirala lyo tiryogerwako? Lwaki omwoyo gwa Buganda ogutafa ogusembeza abalala gutwalibwa ng'obunafu? Kankiddemu olwaleero nti tetujja kukoowa n'omulundi n'ogumu okujjukiza gavumenti yaffe nti okufaanana nako n'ebitundu ebirala bya Uganda Obwakabaka bwa Buganda bulina ebintu byagwo ebitasaana kuteekebwako bukwakkulizo. Twebaza Pooshino n'abaami b'abaami ba Ssaabasajja okuva mu Buddu olw'okutukyaza n'amakulu amayitirivu ge mutuwadde. Twebaza ababaka ba Paalamenti abava mu Buganda olw'obweyamo bwe batuwadde okulwanirira ensonga za Buganda.
njagalanze okwebaza abakozi ba bankuruze abakoze omulimu omuyitirivu okuddaabiriza olubiri lw'enkoni. Kansembyeyo okwebaza ennyo abasaka abakulu ab'obusolya, naddala abo abavubuka abaakalondebwa okuddukanya emirimu gy'ebika byabwe. Abataka abasinga bakyali bavubuka ate nga bayivu bulungi, tubasaba okukozesa obuyigirize bwabwe n'obumanyirivu bwe balina ku bintu eby'enjawulo okukubiriza bazzukulu baabwe okukola ennyo n'okunywerera ku nnono. Tubaagaliza obulamu obulungi. Katonda abeere nammwe. Neyongeye okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluwa okukuba ebifaananyi wamu ne K Garden Grove College Buddo, essomero ery'omulembe gw'agenze mu secondary. So essaawa yonna minisitule w'eteera ebyenjigiriza ebambi, gendayo ku ssomero eryo, ojja kunneebaza leeta. It is the final channel, being the no, I'm out.